Fulufiga byaliwo byaggwa. Wangamba nga ngamba abantu nti gwanzaala. Buli omu akimanyi era nange nenkikozesa. Oyina videos zange ng'ongamba nti ndi mwanawo. Nange ndeete poliisi ewuwo nkusaleko. Bakukube. Lwaki ompita omwanawo? Ku saluni wenkolera ojja n'okola enviiri n'odduka okimanyi mukazi gwe atalina nsonyi. Toyina nsonyi, olinga sitaani. Bakumanyi ojja n'okola enviiri. Manager wali wa saluni alirwadde okuvaayo ayogere. Nti ojja mu saluni ne bakola enviiri n'odduka n'obaga omwana wange akola wano. Fulufiga gwani. Wavaayo n'ongamba neyita omwanawo. Natuuka ne time nga nkikoze eki? Nga nkikooye era nebaza Mukama nti ensi ekitegedde. Tosobola kunzaala. Fulufiga nze sigenda kukutya. Sigenda kwekweka. Wavudde n'ovuma bakadama ne tukyogerako. Bakadama bovuma baganda baffe batubeezaawo. Namujja ne munkwata n'oleka abasajja abasirikale ne bankwata. Munkubye emmundu munzigalidde mu mmotoka. Munkubye buli kimu mukinkoze. Fulufiga mb'okolera State House. Olaba essaawa zino omusango ogutandisa okukusinga. Tuvuddeyo ku baffe b'oliko tetuli batiitiizi. Otandisa okuwaayiriza. Mbuze navumye Museveni. Muze navumye General Muhoozi. Nze Chumi nsobola. Fulufiga bobanga otya Katonda. Nga bwogamba otya Katonda. Oba okulayira abaana bo baffe. Fulufiga mbuli oba nakubiddeko ku simu nti nze gye nkwetondere. Fulufiga omwana wo okufa gwe wakazaala. Vaayo ogamba abantu. Oyogera amazima. Nti nze nakubiddeko ku Kiga Sharifu nze gye nkwetondere. Nze olunaku lwasooka okujjawo oli nali manyi comedy era nga weebyali era comedy nenvaawo. Nenzirayo nenkola live. Fulufiga nze sobola kubeera ku side yo. N'omulundi n'ogumu. Sisobola oli muntu mubi. Nze sisemberera sitaani. Oli muntu mubi. Era kozesa oyo yiganga bw'oyagala. Nze sisemberera sitaani. Oli muntu mubi. Era kozesa oyo yiganga bw'oyagala. Osegeera. Fulufiga bwe nava ne kugamba taata wange tojja kyagala. Ate taata wange tazannya comedy. Kuba bw'anajja tojja kubako na kyoyogera. Fulufiga ensi yonna evuddeyo ekulaba. Okisegeera. Essaawa zino ndi ku ddagala. Nspendiza sente nnyingi. Fulufiga ogenda zisasula. Bwe mwankubira essimu yange yabula. Bali bakajimpereza $1,200,000. Ogenda jjugula. Passport yange yabula. Ogenda jjugula. Fulufiga sigenda kutya. Fulufiga sigenda kutya. Sigenda kutya Fulufiga kulwana na mazima. Okitegeera? Fulufiga kagambya n'ekintu kimu ekirala kyesagala weerabye. Nze Chumi. Togenda kujozikiriza bulamu bwange bw'otyo. Fulufiga omwali munzije waka waliwo abaliwo. Baneiba bange bonna bakimanyi. N'ekyokulira omwali munzije waka nagaba baneiba bange mukwate emmotoka eno enzija wano. Neiba wange mukazi mulokola akimanyi. Abaana be nali waka mu nju nga munzije bonna bakimanyi. Amazima gagenda kuvaayo. Bwe wali onkuba abantu bonna baaliwo ne wennaddukira. Baaliwo. Baaliwo. Era mbayina. Okitegedde? Amagye gakwata amagye poliisi yekwata abantu. Fulufiga tugenda gwambaligana. Togenda kuvayo kuvuma abantu babandi mbutukuleke nga tetugambako gwe ngani. Gwe mwennyini oli kivumo. Fulufiga olaba kati abantu oyombye nabo teri akuddamu. Otandise okwekyawa kati oli mukulwana nansi. Fulufiga wali nyeetokota. Nze MC Chumi comedian. Twabikeza abike mipiira. Bombo clat.